Mama. Nyote batenzise. Nabuno buntu bukaro. Adabuka abanebo mama ko. Yama wene. Soma soma gwe. Omtiga wanje. Uija. Budeyo. Kurika. Budeyo. Enjala chenkora. Enjala kuruma. Ate nange nduma. Nduma kati ninsawane ningula kubunu ngemere ngatenaja. Muchala wabachi. Kidi gwe tutatola tuyonona sente. Bwachi dada tosobola kutegala tuli Kampala. Ate Kampala nzenzi twenzara ngutuli Kampala. Kidi dada gwa ogenzo konona sente zizi ori kumazi gagano gana mazi temanyoga guzi. Kati gwoyinza okuroza gana mazi ga sente ga 10 wadde gali mu mukazi. Nusu 10 lwakuba nanga lya kobe bono. Gabita nayo dya. Nusu 10. Kutape kidomala kya meka. Nasho kya 10. Kali toraba katumanye tonywedde kidomala kiramba. Kino kidomala kya mazi? Soboka nawe gani mukaveera. Naye ddala wabaaki? Gana mazi bwembanga anganywa mpulire ndekende. Ate gwe muna walemwa kugura fridge ganyogoga mbampura kakirira wanunga kanyoga kumutuma kanyoga munda mubyenda ate fridge tuyakolema. Kanyoga bulungi. Kali usokoleke. Woleza ngusimanyi ngwedekende gaba kanyogoga. Omanyi nawe ofumba mazigano ekidomala kirambo kinywako kinamanga gajja oganyogoga. Ngagaina na gwendekende. Era ngagane ndekende kuba kati agomazi kidomala okifumba nongiteeka mu nsuwa ngafe twakulanga mu kyalo. Chokana mu kyalo twali na fridge. Naye banango yombera bwere kati ezo nsuwa ezo ngamba ne wanu siziraba. Kati wanoraba wensowa. Pozi ngogera kungati waliyo fridge emitwalo 2. Ezo kulia zibule tufune zigula fridge. Aka obu fridge ofunayo nga ka 8 mwenda. Je buri. Kati gwe paparikira bwere kubanga kati nze binu byenkora mbikora ku KIRIBEDDA. Kubanga omwana anyonka ina ngenze kuva nga kamunguruzo ebadde shenkubye wan ningamba akati zino sente zange nawe kantoreko ate nezintondeko sinyingi gozi barabaramu. Jowani wanji chichi ngenda waka ogenda waka chicho badde ki nalukenga ako situka tofukamira nalukenga akugobye yangambe nabudde wakanga sikoze milimu nenzunga eba nenaluke mbalenga nti yandi badde agobanzi lwaki talinze nze yakuzunzisizza nalyoka akugoba kubanze nakugambye nti mperekeraako angambe sidde uwe tandabayo eba nenaluke kati akusasudde nedda nenaluke nga alimba ago akugobye takusasudde obadde omubanja bbanga ki mwaka mulamba. Kale wulira omwaka mulamba akwadde ensonga ki muno mbadde ndya bulungi nga nnywa bulungi ekitanda mbadde nkisasulira. Nanga akakazaako yensonga gyakuwadde kyokka anti nze nina omwana ow'okulabirira ne maama wange. Kyokka takusasudde naye no mukama Jowani weebaze mukama akuyisiza muli nekkubo kwaka tubadde ogendagenda nga tewali n'omu akitegedde. Kankubuuze kansa abadde gyali eka? Tabaddeeyo babaddeyo ne Rita. Omulaba nti akozeseza chance eyo kubanga nze siriiwo kanso taliiwo n'akozesa chance eyo. Kuba singa kansa abaddewo sisuubira nti yandikugobye. Ne bwe yandingobye wakiri yalimpadde sente zange. Naye nga golowooza kansa abadde tasasula nalukenge sente ezo zikuwa? Ndowooza abadde azimuwa. Nze nga bwe mmanyi kansa abadde amuwa sente ezo kubanga azikusasula nalukenge olw'olukujjukujju lwe n'atakusasula sente. Naye nze bino sigenda bikkiriza Jowani bwe wali ojja kuntandikwa ani yakuwa omulimu? Igwe anti. Kakati tokiraba tuddeyo. Anti angambe tayagala kuddamu kundaba mu lujjalwe. Nalukenge tagenda kugoba paka nga kansa akomyewo tulinde kansa asalewo. Ate nga nze okusinziira nga bwe mmanyi kanso ne kanso tagenda kukkiriza kugenda. Okitegeera Jowani? Ngambye nzije gwompe sente gwe mbadde ntijja naye. Nze kyokuwa sente tekirina buzibu tujja kusasula. Kati gwe anti sente ogenda zijjawo. Kanso waali kanso omuntu mutegeevu nnyo emirundi 10 gye yakoma okuwasa akakazi akatategeera ate gye yakoma yo okutegeera. Kanso nja munnyonnyola ajja mubuuza sente bw'anaaba tazirina kanso yajja zikwata akusasule.
at least yangobe nga mpadde sente. Ffe tuli bantu b'abantu. Tugende. Mbadde ngamba ogenda ozimunsabireko zinsanze wali ku kkubo. Naye ate Joani naawe beeramu ku bwongo. Nze ngende musabe sente nzikuleetere kuko tosobola kudda tugende ffenna. Tuddeyo eka musabe sente nga naawe wooli. Toyagala kukola omulimu ogukooye. Ngwagala. Omulimu ogwagala lwaki tokkiriza kye nkugamba? Nti yangobyeyo. Abakana akabulira yanna nga tugende. Tulinde kansa abitulemu ye yajja okusalawo ekyenkomeredde. Okitegeera? Iye. Tugende eka. Tugende leka kuddawo mbyakuddawo kwesiriwaza bw'ate onoozinsanza. Bolaba gye ekiri ekyo. Olina kubeerawo waka ne kansa akusangewo. Si nyingi. Yofumbye eki? Nafumbye lumondi. Atemu. Emva. Emva tuwe just nonyeza waro munyu ninsuramu. Nsudama munyu atoyo lumondi awoma alimo munyu. Awoma? Nnyo. Kati oyo lumondi twamulyanga mu kyalo Kabaale. Ate natuwomera. Ati bwe twali mu kyalo naye wano Kabaale bali lumondi yekka. Ne kati ogenze kwata nusu lizizino lukaga lulamba lulabaddemu ebinyeebwa. Naye ebinyeebwa gya lukaga bikyaliwo. Afazali wandikuze mukene wa 5 naye taliyo. Ekyo kundisa lumonde ddala omukaro. Ng'alimo munyu. Ate nga no mu nyumba walimu nebicayi ebyokumaca bikyalimu atolowooza twabinywedde gwe wazuukusewo wadduse buduse. Kati nzolaba njagala kujja bunu bisooke bugwewo nyongerezeyo ono lumondo. Kubanga bunu tebulina kye bunkora tebulina nje agendena. Nze mbadde ndowooza titwava Kabaale naye ogunzizaayo. Ate ne KIRIBEDDA anyonka nnyo naawe kati nkuzizaayo kyogamba gwe toyagala KIRIBEDDA yonke. Kati KIRIBEDDA bwagendo okonka nasanga shinga temuli mata. Omanyi nga bwakaba. Ate oyo omwana singa osanga akaba oyomba kubanga bagamba toyagala kabe. Kati ndina okunywa indye. Omwana ayonkafu n'amata. Olaba tidugera kuva mu bwavu tuli baavu kubanga kati bino nowe naafuna sente. Olojja kubera ng'olya buno bulizo zimarewo. Ate golimu kwekuba ebisirani. Toba wava Kabaale n'ebisirani. Kati mu kifo ekyokugamba ng'ofune sente ngutosobola okuzifuna. Nena ensonga ya KIRIBEDDA erigwa ddi? KIRIBEDDA yete tenagwa kubanga olaba oyoma. Ate omwana yagenze nakula ayonka alina oluno ayonka. Mukyala. Njeka leero nalumondeje mwongeserezeko. Mweno mbeera nze ndaba titugenda vaayo. Kuba kati woba otandise kulya nusu lukaaga nga lwanva. Tusemere tulye lumonde omukalo tutuse kuddayo mu kyalo. Kati olaba ndaba oyombye nnyo naye mu kigawo gomanyi nakwagala dda. Ate nkwagala twagala dyako. Soko meketako. Meketako. Buwooma naye bukaluba. Oli mukono nabo ononyi sente. Kati olaba nze naawe tuli balungi tewali wakyama. Nze naawe nogoyomba. Tuli balungi. Nze mukyala ate bwagamba tuli baavu. Ne titugenda funa sente ku bino byolya bino. Toyogera toyagala sente. Ana atagala sente. Fe wanu ku KIRIBEDDA tuli basatu. Ate fe nze naawe tuli balungi tewali wakyama. Nze ne KIRIBEDDA naawe. Meketa. Mukyala tubuwooma. Obuulira. Sikatira. Yabu walita olinga kanto toyagala kukomawo. Kuli kayoba. Nvuddeyo. Ate gwengo okomyewo nga tebagobi. Rita. Yego olina okubuuza omukozi nti lwaki akomye gwa mugobi. Muula ya mugobi. Naawe obaddeko. Era bakugobye. Nsonga ki gye yamugobesezza? Wavudde wano naye n'ogenda nga talina mulimu nagumu gwakoze ennyumba eddugala ebintu biddugala tannafumba kyayi olubalaza luddugala n'atambula butambuzi n'agenda nawe kyokka nga tagambye muula kati wakomyewo ne bamugoba. Kannange Rita mubeereemu. Awo Nalukenge yandibadde alinda nze n'ambuuza n'alyoka agoba omukozi. Kuba omukozi nze namututte. Era Joani bamuwaniza emirundi mingi ekikyadde asaana baaba. Kyakubiri Rita goli musajja mu maka muno tosobola kukola mirimu. Laba nno baaba. Oyo Joani ekimusasuza wano kukola mirimu. Nze saakola mulimu n'ogu nga omukozi waali. Kati yajja kukola ki? Goli musajja. Bw'oligenda mbufumbo oligenda na Joani okukolera. Gwe baba gwe nga tokola n'engoye ndaba bakoleza njoli. Toyina kumbuuza ebyo ndi mukulu wo. Okiwulira? Baaba oli mukulu wawe naye amazima toyina mulimu nawe gw'okola waka. Kati jjayo omuggo nkube.
Anti olaba nti okuze nnyo. Jayo omuggo nkube kubanga sikola. Mbadde ngamba nawe weero emirimu ogituma. Njakukuba Rita. Ate gwe okyakola kiwano? Anti angambye enkomewo. Akomewo wa? Nagambye nti. Anti angambye enkomewo wakiri bamale kumpa ssente zange. Oyo yafuga wano obanze nnyini maka wano. Nalukenge oli bukazi wano. Gwotandika ddi okugoba John gwe omusasula mu maka muno. Akolera gwe musasule. Nalukenge. Anti nawe babeera sigwa musasule. Njogera noono. Leka kutuswaza nawe bwotu. Ogenda oyo noona erinnya lya kanso. Kanso abalonzi bameka bagenda omuva akola okubeera gwe. Agnes wano okolangani? Nkolanga senga wabana nga mwanyina wa kanso. Kanso ono yasasula Joan. Wandibadde olinda kanso n'olyoka ogoba omwana. Naye omugoba otya nga kanso taliiwo. Agende ku ofiisi amusasule. Nalukenge. Omwana abanja. Sente nyingi nnyo z'abanja. Kyakubiri kanso ogenda muteekako erinnya ebbi. N'obululu bwonna ku KIRIBEDDA bw'abadde agenda okufuna bumufola okubeera ggwe. Bagenda omuwa akalulu akamwa kuli oyo mwana. Byonna yali bwetawo buntu bulamu bwe. Leka kuteeka ku kanso linnya bbi eryo ffe mu famire yaffe tetuli bakopi nga ggwe. Ekirungi abadde takolera nze. Abadde akolera ggwe si kyo akusasule. Ate n'ekirala mulaba abadde alya emmere yaffe obadde tolya ya bwereere. Nnyo busasule oyo mwana agende. Bwe nno naggaanye okwogera nzijukira. Kyogamba Nalukenge kanso abadde takusasula ssente zo kuziwa Joan. Ate tazikuwa. Ndowooza okirinako obukakafu. Kati nze kaakati nganzi mwanyina wa kanso katulinde kanso ngaze Joan alyoka agende yitawo tugende. Oyingire ennyumba. Kuno kuliko ebulooka ye. Yingira Joan. Wano tewali bulooka ye. Nalukenge ko omwana ayingire. Agnes kula amaka gago weereyo amateeka gana amaka gange tomalaako mirembe. Owulidde? Tomalaako mirembe wano wange. Nawe wajja buzinga nange bwe najja Joan yingira. Si wano nnyabo. Muva wakingire. Yingira. Gwenja kukuba. Gana amaka gange na mwami wange. So sinawe n'ogwomyerero gw'abantu bo. Kugambye omwana simwagala wanatambula agende. Kale nnyabo bw'obanga osazeewo okutugoba kale katulinde kanso. Alabe ku kyokoze baddala gyekiri. Ekyokugoba omukozi ono omwaka mulamba nga tomusasula. Ekirungi nawe badde mukamaye. Kwata mu nsawo yo musasule. Nze sizirina. Nze sigenda kuddamu kwerega naawe kaninde kanso Joan. Tubeere wano paka nga kansaze. Oyo kaawedde gw'oddako. Kugambye njagala tereeza amaka gange bulungi nga tewali wadde ekinsumbu wakati. Okitegedde? Gwe kulemye kwerwanirira ku lulwa. Kuba oyo omumaze kati. Njagala kutereeza amaka gabeere nga malungi wakuba tusanga mu mirembe. Nga temuli ntalo temuli kuyomba. Naye mu kyango Joseph nga wadde emirembe. Gwe koloogo. Nawe ogenda. Kale. Wakundireka. Juisi wange ekyambu malamu. Aboloza ngenzo mugulanga sagala mu malamu. Mbadde manyo maliriza. Nkuyiseko ne gama nti jangu bitwale. Ekisooka bujuisi wamwe mukola butono. Chokola basinna malamu oyagala mutwala. Ekirala tebunoga sukaali bonna bw'amazzi. Kati simanyi muba mwagala kubanja wulo. Kirabika mukama wako wa ssente ez'okugula ebintu ebingi n'osalawo ojabulule juisi gw'ofuneko nga gw'omuntu. Customer. Juisi oyo lunaku abantu gwe banywa bulijjo wano. Teri yali akomplaininzeeko yadde noogo nti juisi oyo mubi. Bwe mba nkugambye nti juisi mubi kitegeero okyuse. Kati olinga owakanyazo kiryagala okugamba nti ndi muyaayo oba nina lugezigezi. Customer. Mutereeze ebintu byammwe. Labayo akameza kewampereddeko ebyokulya kacaafu. Kwegamba buli kimu tekiteredde. Batusonyiwe nnyo. Kali ki ekikusasuza? Sala kunsonyiwa nnyo. Nkusonyiye. Saba ku ssente. Olowooza ngenza okujjana nga simanyi ngenda kusasula. Mbadde nkimanyi mbiguze ngenda bisasula. Toweetaaga kumala ate kunzijukiza nti osaba ku ssente osaba ku ssente. Savio toyina? Nnyabo tuyina. Bw'omala ompe ne toothpick.
Floss. Ulikayo. Buddeyo. Ngoli musanyufu. Leka n'okuleka. Obwedda ndi wano nkulinze nga manyi okomawo tunywe ffenna kyayi ng'oluddeyo. Owaayi. Ebyo tubireke. Oli otya? Ndi bulungi. Oli otya? Mulamu akutumidde. Maama. Ali atya? Ali bulungi talina buzibu. Nkulaba. Ndekamu. Mala yagenze? Agenze ku ssomero. I have surprise for you. Olina ne ssente? Wangamba oli ayagala sibambiire. Yongereza okwo. Neyanziza nnyo pulu naye nawe era tezimala mpeezo kuba. Weebale. Tezimala kusiba. Ngamba bba wakwongerezeeko. Maama tezifudde agenda na lusogo naye era maama. Takolima. Weebale. Ndeka maama. Nze nanyine musajja nkuwe zino nze nsigaze eziri weezo. Wabula bayagadde sooka ombuulire. Ndeka. Ali fine talina buzibu akutumidde. Antumidde kati ebyokujja wano byali kuki kubanga alina okujja wano twogere mu nsonga ezo n'omwami wange. Njagedde nakizza. Angambye agenda kujja takiina buzibu. Era kyonna kye munaamutemera nti kino ye talina buzibu. Ajja kukiwa. Ajja ddi? Customer. Kiki ekituuseewo? Sente nazirese waka. Alaba naye wa customer. Bw'ovudde ewo n'ojja ng'ozze kulya na kunywa nga tozina ssente. Bannange. Gwe teweerabirako. Weerabira ki ogenda otya mu nnimiro okulima n'otajja na nkumbi? Nkugambye teri muntu ava wuwe nga azze kulya nga tazze na ssente ng'akimanyi. Naye ng'omuntu nzeerabiddeyo. Twaliza muli nga weerabira biki? Weekeberekebere bulungi ompe ssente. Weekeberekebere bulungi nnyo. Mu butuufu ssente mbadde nazo. Naye oba bwe nsasudde owa booda ate ne nzisuula kuba zibadde mu ssimu. Kati simanyi gye nzisudde. Naye nga nvudde waka nga nnina ssente. Toyinza kujja nga tozze na ssente. Tonyumiza njagala ssente zange essaawa zino. Kati ezange nzaagala. Bannange kakkana. Tonyumya obwedda weekalakasa wano mboggolera onkola biti oŋŋamba bino na biri nga mmanyi oyina ne ssente kumbe nga toyinaamu oba ozirina ku ssimu zisindike ku yange. Obutuufu mbadde nazo. Saagala kumanya njagala ssente gw'omanyi obafuna azikusindikira saagala kumanya. Kandawo banyina kusobola okubira nazinsi. Mukubire. Oyagala nkwate mata njagala ssente zange. Anti nkugambye mbadde nina gwe ngenda okukubira. Njagala ssente nno munnaye. Naye guno si gwe mulundi gwange ogusoose okujja wano. Joyce nkyamunya sasula gwese ebintu byange. Ebyo mugenda muyaaya mwefuula muyina ssente nga temuyina na kye muyina. Ezange nzaagala kati. Oba oziteka ku ssimu zintere ku ssimu. Toyinako ssente ku ssimu. Tazirika era naalibadde nazikuwadde dda naye mbadde njagala nkube bazinsindikire. Bannange nedda. Wambi totwala saaka. Ng'onofuna ssente ng'ogyonobe n'essaawayo. Kamanyiro mundire twaliza muli obuyaayo kubajjudde gasi ya buloolo. Tonyumiza. Jebale kunyo. Kale nyaba nawe jebale. Jebale emirimu. Era nze bulijjo njikola. Kati nno munange badde nina ekizibu. Kyogamba nawe oba n'ebizibu. Nga waki siba nabyo. Nze ojja omanyi abaana b'abajaasi temuba na bizibu. Nkimayire tuba tetukwatagana bulungi naye mbadde nsabayo emitwalo ebiri. Nze bba olwaki tozisaba Robert? Naawe nkimanyi bulijjo siri muntu mulungi gy'oli naye nkugambye nina ekizibu. Ebbanga lyonjogedde ng'ompita kasasiro. Obudde buno oyina ekizibu weetaga kunze ebiri. Sikuyisangako kasasiro. Kigamba nkuyambe ejjo byonkola obyerabidde.
kale nsonyiwa ebibi bibaawo n'ebirungi mbadde mbikola. Yereka nkubuuze. Ebiri gy'oyagala gyaki? Mbadde ngisaba njagala genda waffe, njagala genda wa tata wange. Ogenda wa kitaawe. Kati lwaki ogenda? Kubanga bw'olaba mulamulobi naye agenda. Wanene wakati wabeereka nga taliiwo. N'ekirala omwami waffe waali naye alinga ataliiwo. Kipapajjo kiwowongole kiri awo. Kati neŋŋamba owaayi kangende ewaka ndi lubuto lukuze ekyokulya kyakuwa manta. Tewali ssente wano ewaka ge mazima. Kati nensalawo ngende ewa taata. Ndeka mukazi watu. Nze nkuwa ebiri ogende waddadde w'omujaasi. Ajja asiba omwami wange. Tajja musiba. Naawe mwenyini nnyini gukusinga. Gwe kizibu. Kubanga obadde ng'obeerawo ng'omugamba kintu kimu muzunge mu kyalo. We muva okuzunga ku kyalo muyingire ekisenge nga mudda mu buliri. Kati kankubuuze. Obadde olowooza ssente azikolereyo omusenge gye mbeera muli. Ajja mu bunnambiro ddala mangu ddala nga bwe kisoboka. Ajja kumala kujja nga nkakasa kati watanga. Ajja gwe ky'oba omanyi ejja nkugere gyenva kati alwedde n'obukakafumbu kulaze. Tuli wano tumulinze twagala atusasule ebintu byonna bye tukutaddemu. Nena mmwe temumukamula nnyo omusajja wange. Omusajja wo. Ne bannange abawala kati saawa zino wange era n'okuva edda yali wange. Yaliwo naye nga tobiraba. Pulosinga nakwekubako. Tamukamula nnyo mumutemere mpola mpola mula mugamba tamukamula nnyo. Ebyokupangisa tubijjeewo. Ate mujjeewo byaki? Tubijjeewo ngenda kutandika kubeera naye eri emakage. Pulosi luli wali ongamba agenda kupangisiza ate lwaki wali osazeewo kupangisiza nga alina amakaato? Just wali nali nkyalimu obusungu bungi nga obimanyi naawe ebyabagalana. Ogenda kutandika ate kubeera naye? Nze ndaba gyenda bamwano gye weeregana ab'emizigo nakowa emizigo era mugambye saagala mizigo. Ebyo si kyabyagala kati njagala beera wali eri saagala mu advantage yonna kuteekawo omukazi mulala. Naye Pulosi ogonze mangu kye nali sisuubira nga nakwekubako. Kyagamba ngonze mangu nze alina n'omwana. Bannange kati ki ekiddako? Kati mbuuza gwe ekiddako kuba kati ninze gwe. Kati nze ekiddako oyina okubaako kyonsibirira ate munnayo bwe naaba ngenda sitobeeko nakyonsibirira kati gwe maama wange gasigaza. Kati nkusibirire nga n'omukuta najja. Awatanga omusajja era zeemu n'akulimba. Ate nga twogerezeganyiza nti ajja. Awa anajja buli kimu nja kikola nga bwe kiteekeddwa okubeera. Naye naawe tonnenya naawe wagendanga mu kisenge naye. Nze saayina katijjo akatijjo kabadde ku ggwe. Kati saawe eno olaba nti weetaaga okuba ne ssente. Naye era ne we nali sinaba kujja yali mwavu nga bw'ali. Wamusanga ayinawo enjawulo naye ne bizinesi gye wamusanga nayo egudde lwakuba ggwe. Naye nno munange oli mukazi olaba obadde nakyo eyo yonna yonna ebbanga ate oli mugezi tozaala oliwo kulya. Wabula byonna bikole naye omwami wange tomuvuma. Tokiyita ki? Gwe wakyereetera. Kale baawo. Sibayinaako buzibu gwe just mpa emitwalo egi ebiri nkuviire. Nedda beererawo ddala osigale ng'omusanyusa kuba kati wonoogenda obadde omumanyizizza obuliri dakiika 2 tugende mu buliri dakiika 2 tugende mu kisenge kati omulekedde ani nnyabo. Ndaba nange kibadde kinnyonoona oba kibeerawo kibeerewo nange nakisangawo ate ogamba wenaavaawo kigenda okufa teka naawe naye kale woba osazewo nti ogenda wammwe nze mbadde sikuyinaako buzibu era nze mbadde njagala obeerewo ozaale mwana we niwe oba osazeewo ogenda nze siina buzibu kankuwa ebiri ogende nno yangu maama nkwata bulungi oyompate noseka nowegira nyamba nagwo oba gusiba. Linda kogambye yagala mitwalo 2 gikutuuse wammwe. Njatetenkanyiza okwo. Nabo oyize notetenkanya. Mbeera ekuba. Kankuwe 3 ofune n'ekyokunywa mu kkubo. Ate ezo nga tozimpadde. Maama gwazikola. Bw'oba oyamba omuntu omuyambiranga ddala tomala geeyambya. Gwe genda ewammwe naye yonna gy'ogenze teweerabiranga. Ti transport yakujja wano nze yamukuwa nzijjukiranga. Ate si gwe yamumpa n'andeeta. Ate nti akututte nze amukuwadde.
toneerabiranga lemera kwekyo lemera kwekyo nyabo ne muwala w'omujasi aba n'ebizibu